Kunsi kuno simanyi waliwo ekintu ekibi ng'okubeera available. Kibi nnyo. Bwaba tebakigambanga kati nze nkikugambye. Banyina mikwano gyange simanya abantu era gundi gwegwe bavuma gwegwe bayisaamu amaaso gwegwe kola ki simanya siwangaza mikwano kubeera available. Teriyo muntu asobola kulaba mu purpose nga buli lunaku akulaba buli ddakiika akulaba. Obeera n'omuntu mubeera wano n'abaagalwa simanya boyfriend wange girlfriend wange. Muleka amale wiki namba nga takulabye weefuleko busy njagala kulaba this weekend omugambe ndi busy nyina bye mmaliriza. Kankulabe ku week ejja. Okulinda kwabaddewo nawo mutima ayongereko wiki endala. Abasinga mulowooza mbu bw'otaabeere wajja kunoonya abalala. Era yagenda okufuna nga n'abalala era gye bali. Singa yali wabafuna era yali badde abafuna. Gwe ekyokubeera wa boyfriend wo buli lunaku n'ojjawo buli lunaku. Tekimugana kwana balala bwa kiba muntu. Kubanga waliwo n'abaagala abantu nga bali Bulaaya. Najja n'amala emyaka nga tamulaba. Najja after 2 years n'addamu nga ate tayenda na kwenda. Nabo gye bali abantu ekika ekyo. Nja kusaba toberanga available mu bulamu bw'omuntu babakubira amasimu oli ava Bulaaya nakubira essimu. Oli ludda wandi ntebe. Nze ndi wano ebuziga nayingiddewo ngenda kukulaba koddi. N'omulaga eddakiika eyo nti okwatirawo booda n'olinnya zugu. N'ojja mwana amatu gannyogo gawe nawe natotegeerekeka enfuufu ekkubye. Teweeteeseteese babadde toyambadde bulungi ovudde tolidde. Muddeeyo n'ogiyo omuntu akedde ku makya oli ludda wanayingiddewo ssaawa ez'okumakya zennyini n'omulaga nti oli available. Ne oba tolina by'okola omuntu mugambe. Kankulabe ku Friday oba olw'eggulo nga nyinyuse akubidde ku makya mugambe ndi bizemu kati naye kamalirize ndowooza bwe naba mmaliriza okukola bwe naavako ng'obudde bukyali. Nyina bye mmaliriza bwe naami maliriza obudde bukyali. Ndowooza tunalabaga naawo nga ku 9:10 weweemu space. Oyaayaana ki? Ne mu buguma. Oli nakubira. Tomulaba ngako emyaka 5-8 akubidde omulundi gumu ndi luddawo nayingiddewo n'ojja ng'oduma. Tonnalya tokoze ekiboda n'esooka ekuwiisaawo n'ogira sente z'obadde nazo zonna ozirinnye mu boda otuuse itakuwadde zikuzaayo. Ne zino owakutte teweetegese oze tolidde ogamba tusibye ffenna olunaku lulamba talina kye yangulidde. Yakuyise kugulira mmere oba yagambye kulabako. Yakugambye kulabako oba kugulira mmere. Mutima gw'oyina ki? Omuntu weewa obudde oli ne bw'oba omwagala otya tokkiriza nga ku horse ridinga. Abazungu bakiyita horse riding omuntu eyakuyise nakugamba jangu wano kati agenda kuwatya ekitiibwa. Era tuddako kati mperekerako n'eno. Ogenda ofundikira nga gwe wennyini omusiraamu kati oli mu bbaala omuwerekeddeko. N'atuuleeyo n'abeera ku mwenge oli ne tubeera n'abantu emikwano olw'okuba takulaba mu value n'amanya oli musiraamu tonywa mwenge. Nakutwala nakutuuzaawo n'akyama ali ku poko joint n'otula wano n'olinda. N'obeerayo olunaku lulamba bali ne bakubira noga nnyina mukana yayenda gwe nagenze okulaba yagize. Wabadde ne program. Kola program y'olunaku lwo omanyi ne bwe lugenda otambula mulekawo obuteewa kitiibwa. Olunaku wazuukuse oli tali mu budget yo. Akubidde. Okutte sente z'obadde nazo zirinnye mu boda ogenza omulabye. Takuwadde zikuzze okomyewo weesooza. Kati fookaabira baaki. Lwaki tolinda obudde obutuufu obw'okulaba omuntu n'omugamba kankulabe ku Friday kankulabe. Oli n'amanya nti nawe olina eby'okukola. Teriyo muntu asobola butakumanyiira ng'akimanyi wakkubirira waakulabira oyo mukubire kati ne ku mukago ogw'ekiro. Tobeera nnyo available mu bulamu bw'abantu. Oli akubidde essimu saa 5 za kiro. Gijjeko mugambe waayo nkonyeeko naye nja kukubira enkya. Obudde bugenze ngenda kwebaka. Ne oba ogenda kulaba movie yo. Late night calls ne early morning calls tezina makulu okuleka nga ya business. Temwina business gye mukola akubye wa bigambo kimanyi talina kyaguza talina kyatunda baako limit gy'okomako kukwata essimu omuntu amanye. Nze teri kyaliwa nga asobola kunkubira ssimu ku saa 6. Eba emergency. Era wenjikwata kyensoko okubuuza ng'onkubidde leeti waliwo obuzibu. Bw'oba tewali buzibu ennakuddira enkya tulu. Teri kyaliwa nga asobola kuba ku ssimu saa 6 gwa kiro taliyo. Ate liyo omuntu asobola kunkubira ku saa 12 za kumakya naye taliyo. Okuleka nga nkubira ayina mulimu ng'onkubira onjagaza ki. Weweemu space. Abantu bawe space, abantu bamanyiira. Abantu bagenda kukumanyiira mu nsi muno. Bw'obeera available nti oli wakubiridde essimu ssaawa yonna mukaga gwa kiro olina akuba n'ova mu buliri. Okuleka ng'oli abeera bweru ng'obeera Uganda n'omanya bambi budde buleka bwafunye kubanga ow'e Bulaaya ebiseera ebisinga obudde bwakulowoolezaako mukaga gwa kiro.
ne ono omuntu gw'olaba ne wali gwe mwayawukanye ne wali oba gwe musero okubeera naye awo kye kimukubiza ku saa mukago gwekiri okuva ku makya obwedda akolaki beera twaveire bojja kumbuulira ate abo abantu abakola ebyo ebintu tebawangala naawe kantu kati ninnyo bwe kati tabeera na understanding twala na budde kwetegereza oba wayogedde ekyo basigwa byogedde nga mwayawukanye dda egyo emikwano bwe gityo gipaala olupaala munyumyamu kantu kati ninnyo ogundi nankola bwati talinda na kuwuliriza nga yaggobye dda kuba kimanyi gwe oli bwotyo bwotyo oyo abeera buli wamu pate bazituyitira naye bako pate gyogaana Roni nze nfuna invitation almost buli week jangu wano birthday party baby shower kati nze ntwala otya ku baby shower yaki kikyengenda okujjayo pate ya mwana muto mwaka gumu ewamu ngendayo ewamu sirabika tobeera buli wamu tali muyimbi nga abadde bano abayimbi baki ba Chris Brown babana boy bwajje Uganda akyajinga mitwalo 20 ate shezo ne zijjuza lwaki kubanga temumulaba alaba teriyo kintu kyolaba alaba bana abayimbi bemunywa nabo omwenge mu bbala mbu basobola okutegeka muyimbi kigogendo samba n'abantu akapiira osambe n'abantu akapiira leero banyumye nawe basibe nawe otegeka wali show bakulabira emitwalo 10 tebaliyo abantu kye batamanyi bakiwa respect tokkiriza abantu kumanya eryato bwe liba libbira olw'amazzi naye agaliyingidde munda saagali ebweru kirungi nnyo okufulatinga n'emikwano naye bw'owa okubako limiti bw'ogikomye okuyingira mu bulamu obwo kikuwa value nene nnyo nze nseka na buli omu nyumya na buli omu naye sinze kika ekyangu ky'okumanyiira kwobere nga tosula ffenna tosobola kuva eri n'omumanyiira ekyo never kabeere muganda wange siinayo muto wange oba mukulu wange asobola kumumanyiira taliyo wadde okugamba nadde musaagirako kakola ejjooko yinze naye ate nze asinga okuba jjole nyumya na buli omu naye nyina filita tobeera twaveire bumukwano